Those people should be arrested. Tebyabadde bituufu. Bifu, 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 bifu. Eh? Bifu, bifu, bifu. Tuula tuki. No, please. Mulekere nonsense wammwe. Eh? Bifu. Assalamu alaikum warahmatullahi. Biki ebifu? Omwami oyo mumanyi nga kisa kya Mukama. Biki by'awakanya nti tebiriiyo bifu? Awakanya abasajja Mwami Museveni be yaseetinga ku lunaku lwa nrm okujaguza ebbanga ly'emaze ng'etulugunya Bannayuganda. Omwami ono agamba nti ebintu ebyo tebiriiyo ate tebisoboka. Agamba nti abantu bano baliwo kulabisa bulabisa nrm era yeewuunya omuntu abalira nrm lwaki yasobola okubala akabadi ako bakasibe ku Bannayuganda. N'olwensonga eyo tubamanyi nga be banna nrm abo lukulwe abagikuutira akadingidi. Naye baba batandise okulaba ensonga nga zino nabo nga balaba nti aa ku luno omuntu atubalira ali mu tutomeza. Otegeera nti ate kati wamma ddala kituufu ekintu kyonoonekedde ddala. Nrm evunze. Tugenda kuwuliriza vidiyo eno otegeere obuzibu Mwami Museveni bw'ayolekedde nti n'ababadde bamukkiririzaamu batandise obutamwesiga. Batandise okumubuusabuusa nga balaba afuukidde ddala ddiikuula. Njagala nkuteereyo akatambi kano naye nga sinnakakuwa teweerabira nti tutambula ne Hajji Ssettuba omusomi w'edduwa y'akutuusaako pulogulaamu zaffe zino. Haji Ssettuba bw'omukubira ku ssimu ye omubuulira bubuulizi obuzibu bw'oyitamu. Omubuulira bubuulizi ky'oyagala akuyambemu ye n'akusomera ku dduwa ze n'otejjusa. Ogenda musanga ku ssimu ziro musanvu ziro ssatu, asatu mu emu, asatu mu mwenda, abiri mu ttaano. Ye Haji Ssettuba omusomi w'edduwa, mukubireko akuyambe. Katugende butereevu mu katambi kano otegeere nrm weetuuse. Those people should be arrested. Tebyabadde bituufu. Bifu, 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 bifu. Eh? Bifu, bifu, bifu. Tuula tuki. No, please. Mulekere nonsense wammwe. Eh? Bifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abooluganda, nabagamba nti sitaani ye sponsor w'obulimba, naye amazima bwe gaba gazze nga gawaguza gasobola okufulumira mu kamwa ka sitaani mwennyini. Oyo omusajja gwe mulaba yeekyanga yobaita kisa kya Mariya oba kisa kya Mariya oba kisa kya Mukama, ono yavaayo n'atukunamira gye buvuddeko emabegakaawo. Ekimu ekyangisa si kirala, aa comedy gwe baazannya jjuuzi ng'ena ali mwezi emyaka 38 owa Moses Simbwa ne munne gwe yali naye, abavaayo ne bagamba nti opposition yabapaledinga bawayirize gavumenti, nti gavumenti yabatuusaako obulemu obwo, era n'agamba nze kwetondera Mwami Museveni olw'okuwaayiriza gavumenti ye, n'amugamba nti njagala nkusisinkane kuba nyina na bingi byenjagala okukugamba bye sisobola kukugambira wano olw'okutya olw'ebyokwerinda by'obulamu bwange. Kati kisa kya Mariya ali mu bagamba nti ebyo bifu, ebyo bi comedy bye bazanya bifu, era agamba nti abantu abo abazanya comedy balina nakukwatibwa ne babasiba. Tiyakoma ku ekyo, yagamba nti buli eyalaba story eyo n'ogikkiriza nti beboogera bituufu oli musiru nga tayawudde okuva ku mukama we waggulu, okuva ku jjajja waggulu, kuba y'omu ku baalaba story eyo era n'agikkiriza. Kati kisa kya Mariya agamba buli eyalaba story eyo n'okkiriza nti ebyo baayogera bituufu oli musiru. Oyo ekisa kya Mariya bwatyo bw'agamba. Naye nayogera ebyo si opposition n'ekigoye kyambadde mukyabwe kifaanana wa NRM abapaledinga abantu abo ba NRM. Kati Katonda bwatyo bw'akola nti asobola okuddira abalabe bo ne balwanagana bokka na bokka nga gwe oli wali bbali ozinza emikono ogize bwoti. Kyagulanyi ye ali wali bbali atunudde bwati, musajja wattu alaba eŋŋuumi etokota kyani kya kisa kya Mariya, kyani kya Moses Simba, kyani kya oba kitegeera. Mu mbeera eyo eya kisa kya Mariya okukakasa nti abaalaba ebyo ne babikkiriza nti bituufu basiru, ne Bugingo mwe yagendedde kuba y'omu kubakkiriza story eyo nti ntuufu, n'agenda agibuulira ne mu kkanisa, oba kitegeera. Ye nga Bugingo alina opportunity gye yalabawaawo nti okuva lwe bafuna, okuva leki nti osobola okufuna abantu n'obapaledinga ne bajja ne bawa obujulizi nti ffe twakola kino na kino na kino nga opposition be batutumye, ne watabaawo kubeera nti abantu abo bakwatibwa bagende babuuzibwe akana n'akataano ku ebyo bye baayogera before ne bye bali mu kwogera kati. Ye Bugingo yalabyewo omukisa ogw'okuba nti asobola okubuuka mu musango gw'okufa kwa Richard. Kyova olaba nti bwe yadde mu kkanisa yasabye essaala ng'agamba mbu ayi Mukama, tukusaba abakola kunoonyereza ku batemu abaali baagala otutta obawa amagezi n'okumanya, oba okitegeera. Era tukusaba abo abatemu abaali baagala okututta baveeyo beeyogere bokka. Awo oba oteeka amagezi, baveeyo beeyogere bokka, ebisigadde biri bireke Ebugingo byayogera, naye akagambo ako beeyogere bokka kwoba oteeka amagezi. Essaawa yonna mujja kulaba abasajja nga bazze mu kyaki ya Bugingo nga bazze kuwa bujulizi nti baagulibwa bajje batte Bugingo, ne balaba nga tekyetagisa kutta Bugingo ne battamu oli. Bwe baagaana okutta Bugingo ne bagaana obbawa sente ze bali babasuubizza okubasasula. Teeka waaga ojja balaba nga bali mu kkanisa ya Bugingo nga bazze kuwa bujulizi kuba yasabye essaala, yakulage nti essaala gye yasabye Katonda yajanukudde abatemu n'abaleeta bajje beeyogere bennyini. Era bajja kugamba aba NUP gundi ne gundi ne gundi, nga bwolaba Mwesigwa bwe yavayo n'agamba nti drone gye bamutwaliramu mwalimu ba bodyguard ba Kyagulanyi, omuli ne beyayogera amannya nti baali mu drone gye bamutwaliramu okumutulugunya, nga mwenna drone zonna ze muzze mulaba nga ziwamba abantu ziba mu magye ga UPDF na police ne SFC be babeera mu zi drone. Naye oli Mwesigwa ng'atudde mu maaso ga Kulaije yagamba nti drone mwalimu ba bodyguard ba Kyagulanyi. Kati bana abasajja bajja kujja mu kanisa ya Pasita Bugingo bagambe nti ba bodyguard ba Kyagulanyi be banaboogedde amanya bujja okula nga baboogera, bagambe nti batugula tujje tukutte, oba kitegeera ng'osusse okuvuma Bobi Wine. Batugula tujje tukutte ng'osusse okuvuma Bobi Wine, kubanga gwe mulimu gwakola gwakuvuma Bobi Wine. Kati kibajja okuleeta ensi yonna kyejja okukiza nti kituufu omusajja avuma nnyo Bobi Wine, kirabika lya ddala baali bamuguze, baali baguze omusajja bamutalekera okuvuma Bobi Wine. Mwe temulaba nti yafuna obuzibu, aba Bobi Wine basinga okujaganya, era nga buli kaseera bagamba lwaki si ye yafa, lwaki omukuumi ye yafa ono n'atafa, kyajja kitya ono obutafa. Kati bajja kukomya ebyo byonna babagambe nti aba NUP babyogeranga olw'okuba deal yaabwe yakola ki, yayiika gye baali batumye abatemu okutta Bugingo. Eyo story Bugingo gyagenda obaleta, ye yamaze dda okulaba opportunity okuva ku basajja bali, oba okitegeera. Era banaamala okwogera balangire nti balokose, temujja kuddamu balabako ku TV wadde wantu awalala wonna. Babulire awo, babulire awo, temujja kuddamu balaba. Kati egwo gufuuse muzannyo mu Uganda. Omuntu yenna kasito oli agamba nti opposition, essaawa eno ekigambo opposition buli olanga oli akyogera aba ategeeza NUP. Teri asobola kwogera kigambo opposition ng'ategeeza FDC. Kasita oli ekigambo nti opposition aba ayogera ku NUP. Ate kasita oli ekigambo nti ebyobufuzi aba ayogera ku Bobi Wine. Yensonga ki nti ne bwoba oyambadde T-shirt ya Bobi Wine bagamba oli mu byabufuzi, bw'oba oyambadde beret oli mu byabufuzi, bw'okwata ekifaananyi kya Kyagulanyi nga bulaba abaali mu lubiri nga bakuta ebifaananyi bya Kyagulanyi nga bayimba n'erinnya lya Kyagulanyi, ono omusajja ow'obubizi yatambuzanga obubizi bulola n'avaayo n'agamba nti tugenda kubaninga ebivulu byonna bwe munaatabikangamu ebyobufuzi, naye nga kyategeeza mu byobufuzi kwogera ku linnya Kyagulanyi, kuba kati Kyagulanyi bye byobufuzi bya Uganda. Kyova olaba nti ye Balamu bw'agenda mu kuziika Richard ne Gashumba ne boogera byonna ebikwatagana na NRM, ebyo tebiba byabufuzi, naye ali waali nogera ekigambo Bobi Wine, ebyo biba byabufuzi. Kati buli olwa nti aba buli olwa nga baga nti aba opposition baatugula, baba bategeeza ba NUP. Bwe baga nti bannabyabufuzi baatugula, baba bategeeza Bobi Wine, Kyagulanyi. Ako nkasaba mukategeere bulungi. Ekisembayo kuno, gana amagezi njagala gwa muganda wange kisa kya Mukama. Kisa kya Mukama, bw'oba aliwo baddeko ne jjajjaawo nga ffe abaali babaddeko ne bajjajja baffe, jjajja bw'atuuka mu myaka egiyitibwa nti jjajja, myaka 75 okudda waggulu, ye muntu omwangu w'okulimba ku nsi kuno. Nze nagamba ffe twatukanga ku bajjajja baffe abo mu myaka 80, 85, n'ofukamira nenyabunyenya mwana kuddamu nti bulungi muzzukulu, wasuze otya? N'otuuka wano omugamba sinika ekinnyo jjajja, bulungi oli otya? Naye ng'omugambye osinika ekinnyo jjajja, ye nalanga amugambye nti osiibye otya nno jjajja. Kati gwe emyaka nature ye esigala nature, nti obutonde busigala butonde. Wadde Museveni gola nti ye pulezidenti, ekyokuba nti ye pulezidenti tekimugaana kuwunga ng'abakadde abalala bawunga, era tekimugaana kubeera mwangu wa kulimbibwa nga bwe walimbanga jjajjaawo mu kyalo, kuba n'ono jjajja obutonde bwe bumu. Entegera ya jjajja wange w'emyaka 85 yentegera ya Museveni w'emyaka 85. Ekyenjawulo kiri kimu, nti ono pulezidenti wa Uganda nga bwe mumuyita, naye nga bategeera kyekimu, kubanga ekyo Allah yakyogera mu Qur'ani n'agamba nti waman nuammiruhu nunaqisuhu fi lkhalqi, omuntu yenna gwe tuwangaaza ennyo tumukendeeza ku butonde bwe. Ebimu ku bikendeera n'amagezi gakendeera. Takoma ku kukendeera biyungo kunafuwa kugwamu maanyi, si bye binafuwa byokka, n'amagezi Allah agakendeza, naaba nga takyategeera bulungi, naaba nga takyalaba bulungi, naaba nga takyawulira bulungi. Kati mwami Museveni wammwe ali mu myaka gy'abawunze, bajjajja baffe gye babeereramu nga bawunze. Kyova olaba nti aba NRM kati eno opportunity gye bakozesa mu okuba nti ono ali myaka egyabavuddeko, okubeera nti bamulimba buli kye baagala kyonna olw'ebigendererwa byabwe bye baagala okuyisaawo. Byebyo nno, Bannayuganda bakyafa nnyo ewatali ayamba, nti be twandirowoozezza okuvaayo bayambe okuzuula abatemu abatta Bannayuganda, ate bakozesa basumba nga bayisaawo obunnabbi obw'ekikuusa nti abantu bano abakuba Bugingo amasasi, ensi yonna ekimanyi nti gavumenti nga ne Bugingo kw'omutwalidde baagenderera kutta Richard, ne bateekawo embeera okulimba Bannayuganda nti ne Bugingo gaamulidde, naye nga mission yaabwe yali ya kutuga Richard. Baamutuga ne bamumaliriza ne batulimba nti yakubiddwa masasi. Olwaleero Bugingo akulaga nti asaba essaala Mukama amuyambe abaamukuba amasasi baveeyo beeyogere bayambeko poliisi ekola okunoonyereza okwo. N'olwensonga eyo tosuubira kufuna bwenkanya ggwe omuntu wa bulijjo ng'olumbiddwa, kubanga olaba ate ab'amaanyi mu magye bakubwa amasasi ne battibwa ne watabaawo ayamba, ate olwo ggwe omuntu wa bulijjo atalina ky'oli. Bakozesa Bugingo okubuzaabuza obujulizi buno, naye lwakuba naye obujulizi bw'aleeta ate bwongera kumulumika nti yali mu lukwe olwatta munne. Naye poliisi tesobola kumukwatako kubanga bakimanyi bulungi nti omulimu gwe yalimu yali atuukiriza mulimu gwa mukama we gwe yamutuma, kati y'ensonga lwaki tebasobola kumukwata nti bamunoonyerezeeko ku biki ebyaliwo. Kutta Bugingo, eyo story Bugingo gyagenda obaleta, ye yamaze dda okulaba opportunity okuva ku basajja bali, oba okitegeera? Era banaamala okwogera balangire nti balokose, temujja kuddamu balabako ku TV wadde wantu awalala wonna, babulire awo.